Kati omukuru ono nomi shopu ndoza tumuwemu time tusoke tumumuze kubanga kyentegeddeko kimu ndi ye amaze okunoga bulungi nnyo era anyoze bulungi nnyo ne kati bayina kakodyo ke balesa akalala kino kye mbagamba bulijjo nti tekibadde kyangu nnyo kujja musajja ono gye yali yeekwesomola omuteeka waali kitegedde bulungi nnyo kubanga emboozi zaaliko nkadde nnyo twabimanya twaliyo abantu bakyuka era abantu bakyukira ddala buli muntu mu bulamu bwe yatandikira mu siwaalimu eriyo nga yali yatandika mu ddugavu kati mweru eyo gye tuyita change eriyo omuntu nga yatandika ddala mulundi gwe 10 yasula mu fulati gye tuyita change eriyo omuntu nga yali anywa n'asula mu bbaala nga n'amakyuka amacupa agagaaya nga tiyenywera kkola gye tuyita change mukitegeera eri abantu nga ye ekizibu kye kyali kyakulinnya konyonyi yagiri nnyaziko yayagala kulinnya n'akagaali egyo tuyita change so kati omuntu yenata kubuzaabuza muntu akyuka omuntu akyuka era kyagulanyi akyuka akola buli kimu ekisinga okuba ntikikolebwa muki mu bulamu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 bulam
kati okuja ko chinjalo bagamba waliwo diversion eja era batademu baina addition batademu era sagala mu jobudde waliwo ebizeze ngere bigenda okuja biwade ne meeting olwaliro babiyongereko bijje bikole kituyita additional propaganda and blackmail kuluba chakula nyi setam abamba public figure abamba comedian abamba alikuwa ne ofisi mugenda bula abamba nali soko gera don't give them time kati tugenda okukola bachita bwechi ngomu kulemeza watu ganti ensonge zitaina makuru tuzwa makuru yes abantu watu soke tuba me akasi tusoke tuba sirikire tubaleke tuleche bazako nchidamu bora mtu inanga azima kumbaba chakula nyi center mwa sono no me blue basho mwaleke temunyenga mtu yenda nogu nomo the moment you see anyone has involved himself in this battle, don't. Kubanga bachita deo, bareta, balaba ingine mu lutalo runo. Kache tu ito lutalo, fe, tu ina strategy emo. Tu mena no mtu ya ze commissioni, nga headmaster waka Sabuni University of Understanding. Oyo tu amazumo kubana debari. Katiba naba uzibo unye baba, don't give them time, let them talk because they are paid to do that. Bagi ina chibavu kafetichutima nchetu wakana. Atina bagamba anti, Museveni kintu kinabadde akikozesa all along nga kusettinga abantu ne bakukuba bulu akameyiro ne bakuwa propaganda ne bakusiga enziro ogero tuka mbantu nga walaite saa sili muntu asobola ganti munango yegundi baba bakumesedde mpitambi ne bakusiga enziro ne bakuyuwako na buli kimu eyo yenkola ya Museveni okuba mu kumu nga kinala mu yajja mu Uganda ye kintu kibakita divide and rule malice blackmail ekyo kyasinga okukola Uluku manti famu ya tusangi mitoja ya fijasara liyo achikole debanga ni tugamba ne da mitoja agu majiri inga jamari so don't dare give time to any person who is going to attack Robert Chagulanyi Sentamu from right now we madiza video uchitamu don't give time to anybody who is going to attack Robert Chagulanyi Sentamu again after this video kubanga meeting yetu deba jiva anji batanko kufuma no good enough ebintu bagenda okwogera the same scripture bilimu scripture yemu Aliba wandi kila yomu, iba gendo kogele imu, kubanga balikachi, baliku peloru. Katingina baga strategy yeji. Okula gaba antuma nanti, awakoze samu chamu, naba gaba antuma, echizibu cha Uganda chiri echi intrenchi. The only virus in Uganda is your sentiba, horo kutapusala mtadara karechezi, nisiyate mzee zede, is the one infecting all these vulnerable people. Because if we are talking about vulnerable people, the likes of normal blue, basop, and the other goons, abaloza ndiba manyi, nenga uongo tiba manyi. Watatugenda babu, the infectious disease ya nijibaita yose tiba hawa utapisida mtuna waka lichezi. Chechizibu chafe. Kati, bano tumarekebo kilei wagana kubanga mbozi nkade, tiba ina mbozi ndara. Atomu ndo waya kusinza, waya kusinze. Chizibu chavalina balina kasaja kumutima, kaina nevi, levu kaina nevi, katu wakade na maso kubanga tiba manya. Tiba manya batia. The problem is yaba na Uganda. Tulino mwuzo kugama nitoja kuzimba unga nange nzimba. Teri political party mu Uganda. Yariye challenge za Museveni nefuna member parliament. Abasuka mochiku mwejina ana. Teri yo.
It's only noob. That's why Museveni yalagira eto commission ba district returning officer bayimirize ba bokulongo kuva mu northern Uganda mu east mu Buganda ebalebana ne mu yatuba okuva mu north bamba pali batona na baba mu east na baba ne mu west bona na baba. The number ye twafu ne ba MP yali aban MP ebikumi bibiri mwogu mwomu bibali bayisemo Museveni nalagira bonna bakolechi bababe ekitugumikiriza President na wangula netuchigumikiriza tucha syndicate kintu kino batu syndicate embwa zimarembo ezibitangazi jezo kito tuzu wabo the place ekizibu kiri nti bali bamanyi tiro bakyagulanye center tasobola kujja ku si nabera successful era tasobola ku articulating issues oba kubuli abantu bintu bya gwanga bya magwanga but omusajja yavana ba proving abali bayita ba internet shows abayi baita ba public figures ni baloza nti omusajja ali mukuzanya musajja ali mukuzanya kati ati tuita akasajja kabali ku mitima baga ta akasajja baga to bwavu baga to butamanya baga to kozesebwa bibintu bibirwadde olimba na Uganda banajja bufuzi so kanera basa batemba wa budde tukireke kuba ka associate bakata do bwe mbala batemba wa budde mbaleke era na nyenda koma nolesi gina kuogera ku mtu yenna so ngenze ku video ya lero chino onjagala chigende eri bana Uganda mwenna abawangalira mu Buganda bana Uganda bonna abawangalira mu Buganda mu kitegere bulungi nnyo olwaleero era njala kibategeeza nti waliwo olukwesese olutegeko bulungi nnyo nga abasajja bano aba state bayitaayita bitundu bya Buganda bisinga obungi nga bagenda babba amataka ga Buganda nga Museveni kenyini yabasindise bakikola batya Enako zino Museveni ne muganda we muganda we Salim Sale balina ensimbi ze bakuba ennamunkikera eziri mitwalo etaano etaano era ndoza muzirabyeko ng'omukyala comedian Nabbanja eyita prime minister atambula agaba ensimbi zino mbisawo zizimu ku nsimbi ezo omukulu ono alaba agent ataba batambula ebitundu ebyenjawulo nga bagenda bawa ensimbi ku bantu abakadde abalekebwa mu byalo eyo nga bawa ensimbi zino nga abazi bawadde obuwi naye ng'ate oluvannyuma endagaano ziva ne ziraga nti abantu bano ensimbi ze babawadde baazigula baazitundamu amataka gaabwe era ne bagenda okwekebera obulungi ennyo ogenda mu mataka gaabwe gye bagenda okugakebererayo ku district office nga amataka gano gagenze ebintu bino babikola batya njala kusaba buli munnayuganda yenna ali mu Buganda ddayo ku district okwate empapula zo ez'ebyapa okebere ekyapa kyoba gye kiri information yefunye endaga nti banna Uganda nadala basange mu kitundu kya Buganda buli ombo bango ine ekyapa stero duke bunnambiro nga najisi mufungize ogenda ku district offices oba district land board okebere mu system bakebere ekyapa kyo bakikyali mu otherwise ebyapa bamwe bapitusaka ebyapa bidala ogenda okebera nga kine ekyapa kyo ine waka oyina byo yabyansuwa ng'ekyapa bakitwala da mu district zonna ezikola ekitundu kya Buganda oba ezikola eggwanga Buganda ettaka lisinga obungi yose lineba nde bali tuto renso nga kakodyo kalimwe kati wano nakuba landi landi biyu ne bagisuula mu ttaka ekyaganya okujja kati kibakoze ku kuyita underground okutandika okukozesa ensimbi zino okulensi kugula ettaka naddala ku bantu abakadde mu byalo nga babateze akakodyo nga ne bakyama ne bwe bali okuba nti babba ettaka lino kino kigendera ddala mu maaso mwenna bannayuganda abali mu diaspora n'abayo waka mugende mukebere ebyapa byammwe ku district mujja tuka yongo lwaya bangebya papa na Museveni yabitwala ngakozesa ensimbi ezo zenda munkekera zibwa abantu ate ng'ensimbi ezo nfu kino kiddamu mbasabanga bakubira munangu takungula mwenna pa na Uganda mugende mukebere ebyapa bino ku district land board wonna we mulingo olimu kitundu kya Buganda woka